Wewe
Ayi Mukama gw'otulese mu kifo kino okubeera mu maaso go ayi Mukama, kubanga byonna gwabiyinza, byonna gwabisobola. Yeggwe wekka, yeggwe wekka, yeggwe wekka, yeggwe wekka gwe tumanyi, gwe tutegeera, yeggwe wekka gwe tusobola okwesiga, yeggwe wekka gwe tusobola okutunuulira, yeggwe wekka gwe tusobola okugamba ebyaffe, yeggwe wekka Mukama situla babadde ku ttaka n'obayimusa taata, babadde ku busa, babadde ku lubungo n'obaliisa n'abalangira Mukama, yeggwe wekka Katonda asaasira, asonyiwa, yeggwe wekka Mukama wange ssebo atalina kigambo kyali kikulemye, yeggwe wekka yatulokola, yeggwe wekka yatuyamba, yeggwe wekka yatusonyiwa, yeggwe wekka yatutaasa, yeggwe wekka yatuddukira bwe twali nga tugudde mu bunnya, yeggwe wekka yatuddiramu nga tetukyasaana, bwe twali nga tusensebudwa, nga tuli ragidi, bwe twali nga tetuliko magenda, bwe twali nga tetulina kiddako, twali nga Mukama ensi etutaayiza, bwe twali nga ensi etukutte, bwe twali nga tugenda mu geena anti nga tukwononya kitalo butalo, bwe twali nga Mukama wange ssebo taata tetulina buddukire wo gye twaddukira, bwe twali nga tetuyaka ayamba ewo Mukama gye twaddukira go watuyamba, nga tuwali atutegeera go watutegeera Mukama, nga bonna batulese go waliwo, nga tutudde mu nzikiza wabeera Mukama kitangala kyaffe musana gwaffe, ewataali mmere n'otubeerera emmere, ewataali maanyi wafuuka amaanyi gaffe, ewataali qualification Mukama go wafuuka qualifications zaffe, ewataali Mukama wange bugagga wabeera obugagga bwaffe, ewataali maanyi wabeera Mukama w'amaanyi waffe, ewataali munene gwe tumanyi wabeera omunene waffe Mukama, ewataali ddagala wafuuka eddagala lyaffe Mukama, oli wakitale, ewataali musawo wafuuka omusawo, ewataali atuyamba go watuyamba, ewataali atubeererawo go watubeererawo, seba tukusinzanga tukugulumizanga tukusama ekitiibwa, lwabeera omulamu emirembe gyonna Katonda gwa Ibulayimu wa Isaaka era wa Yakobo Mukama w'ekitalo kitafaata gwawo, maanyi ga Isirayiri era busobozi bwaffe Mukama, ani ankwenkana gwe Mukama, ani Katonda okuggyako gwe, maanyi kyamalira okuggyako amaanyi go, buyinza kyomalira okuggyako obuyinza bwo, wulira Mukama abantu bo bwe bakusinza, wulira abantu bo bayimiridde ku magulu gaabwe abiri, bawulire Mukama era balabe bwe batadde emikono gyabwe mu bbanga mu linnya lya Yesu Kristo omwe Nazaresi, wulira eddoboozi ly'abantu bo, buli atudde yimirira, ŋŋambye buli atudde yimirira, ŋŋambye buli atudde yimirira, teeka emikono gyo waggulu, kana kane kakusinza Mukama sikako, kano ka Mukama wa Mukama Katonda ekitiibwa, Bayibuli egamba sanyukira Mukama naye anaakuwa omutima gwo kye guyaayaanira, kanyukira Mukama, kana akadde kamusinza, kana akadde kamugulumiza, kana akadde kamussa mu kitiibwa, kana akadde kakwaniriza maanyi ge, kakwaniriza maanyi ge, kakwaniriza kitiibwa kye, kana akadde kakwaniriza obusobozi bwe, kana akadde kakwaniriza omwoyo omutukuvu ajje afuge mu makati gaffe, kana akadde kakwaniriza kitiibwa kya Katonda, kano tebakazanyiramu, oba olinaanye atunula, ngamba atudde mugambe yimirira, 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 yimirira twanirize omunene, yimirira twanirize Mukama, yimirira twanirize Katonda, yimirira twanirize amaanyi ge, yimirira twanirize obusobozi bwe, sinza Mukama, gwe genza musinze, gwe sinza musinze, gwe sinza musinze, mulembe gwa Yekosafaati bamusinza businza, nakka abalabe baabwe ne batemagana bokka na bokka, abalabe batemagana bokka, Pawulo ne Siira bayimbira muyimbira ekiro mutumbi matumbi budde mukomera mu linnya lya Yesu, bwe bamuliba nga bamuyimbira, bwe bamuyimbira, Bayibuli egamba ebyali bibasibye ne bikutuka, ebyali bibasibye ne bikutuka, ebyali bibasibye ne bikutuka, enzigi ne zeggula zokka, abasibe ne bafuluma, waliwo ebikutuka, waliwo ayazenga musibe addayo nga si musibe, tenda mu maaso go, genda mu maaso ge, teeka emikono gyo waggulu, tandika omusinza, tandika omutendereza, tandika omugulumiza, tandika omusamu ekitiibwa, tandika omukoowola, tandika okumuyita, weewaawo Mukama, weewaawo Kabaka wa bakabaka, weewaawo Katonda wa bakatonda,
weewaawo Mukama yaliwo era lwira agenda okubaawo. Weewaawo gwe ekitiibwa kyaffe buyinza bwaffe maanyi gaffe. Weewaawo gakoolwa Mukama ayita ate n'owulirwa. Weewaawo gwe Mukama ayitibwa ate n'owulira. Weewaawo gakoolwa ate n'owulira. Weewaawo gajjudde ekisa n'okusaasira. Weewaawo gwe Mukama w'ekitalo Mukama ekisa kyo kyasukka Mukama okusaasira kwo kwayitirira oluusi kubuutikira obusungu bwo oluusi kubuutikira obusungu bwo n'okunyiiga kwo ekisa kyo kyasukka. Ayi Katonda gwayinza bena Mukama amanga gwena gwe gayita ensi zonna gwe zivunamira bakabaka b'ensigo bavunamira abalangira n'abambejja gwe bayita Mukama waabwe kitiibwa kya Isirayiri manyi gaffe Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka era wa Yakobo Mukama gwatajjulukuka abeera omulamu emirembe gyonna ayakola eggulu n'ensi nga tewali abikuyambyeko ayawanika enjuba n'omwezi nga tewali akukwatiddeko Mukama yabamba eggulu nga tewali akuyambyeko ayajjuza ennyanja amazzi nga tewali agakuseneddeko ate ateekako basenyi n'okutuuka olwayiro Mukama Atlantic Ocean ekyajjudde olw'ekigambo kyo Mukama ata Pacific Ocean ekyajjudde lwa kigambo kyo Mukama Indian Ocean ejjudde lwa kigambo kyo Lake Victoria yaffe wano ejjudde lwa kigambo kyo enjuba ekyayaka lwa kigambo kyo eggulu linywedde waggulu lwa kigambo kyo okutali mpagi Mukama enjuba n'omwezi ebitwakira mwetateeka nkono wankuba n'amafuta taata binywedde waggulu lwa kigambo kyo obwakabaka bunywedde lwa kigambo kyo naffe tuli lwa kigambo kyo ayi Katonda gwabeera omulamu emirembe gyonna twaniriza amaanyi go twaniriza ekisa kyo twaniriza ekitiibwa kyo twaniriza obusobozi bwo abeera omulamu emirembe gyonna twaniriza amaanyi gagawonya amaanyi gagasumulula amaanyi gagataasa amaanyi gagakutula enjegere amaanyi gagawonya abalwadde tuganiriza mu kibiina kino kyonna kyonna Mukama omutukuvu kitaffe atagwawo kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo ayatwagala nga tetunnakwagala ayatumanya nga tetunnakumanya ayatusonyiwa nga tetunenenya ayakkiriza ogenda ku musalaba ku lwaffe weebale gwe Yesu amaanyi gali Mukama wange gwe Katonda agali mu migejja akukubwa agatuwonya Mukama leka gakulukutire wano amaanyi agali ku musalaba Gologoosa gakulukutire wano amaanyi agali mu musaayi gwo gakulukutire wano amaanyi agali mu kuzuukirako gakulukutire wano gakutule buli kyegere lwonna gawonye buli ndwadde yonna gakutule emigwa gyonna amakomera abantu bafulume abalwadde bawonyezebwe abawambe leka bateebwe ebizimba leka bibule kansa leka ate abantu ebikoligoli kabitandika okubata enjegere zitandika obbata ebyabakwata bitandika obbata lubaale leka alemererwe ebiteega leka biremererwe ebitambo leka biremererwe ebidandi leka biremererwe abacwezi balemererwe enjaga leka biremererwe eddogo leka liremererwe abacwezi leka balemererwe eddogo leka liremererwe omuliro gutandika okubyokya omuliro gubyokye leka omuliro gutandika okwokya buli mandwa yonna omuliro gutandika okwokya buli muzimu gwonna omuliro gutandika okwokya buli musambwa gonna omuliro gwa Katonda kubanga Katonda asinziddwa kubanga Katonda asinziddwa Katonda agulumiziddwa Katonda yaniriziddwa Katonda yeetoolodde wano bamalayika be bamaze okukka bamalayika bamaze okukka ekitiibwa kyo kimaze okutuuka omwoyo omutukuvu amaze okuwamba taata tukwaniriza taata tandika okufuga taata gwoba ofuga taata fulumya buli gasiya taata fulumya buli gasiya fulumya buli gasiya abadde mu makkati gaffe fulumya buli gasiya gwe Yesu ayingira mu yeekaalu wayingira mu yeekaalu Yesu n'ovuunika emmeeza n'ogobera ebweru abaali batunda abaali bawanyisa effeeza n'ogobera ebweru abaali batunda embuzi n'endiga n'ogobera ebweru abaali bafudde ennyumba ya katale ayi Katonda gwayinza bena Mukama ekyo kyewakola lulina kati jangu oyingira okiddemu yangire mu bulamu bw'omukazi oyo okiddemu yingira mu bulamu bw'omusajja oyo okiddemu kyewakola luli gwayagobera ebweru abaali bawanyisa gwayagobera ebweru abaali bawanyisa effeeza gwayagobera ebweru abaali batunda embuzi n'endiga gwayagobera ebweru buli kyotayagala gwayagobera ebweru abaali batunda amayiba gwayagobera ebweru agayafulumya gwayalongosa yeekaalu ayi Katonda gwayinza bena Mukama
amaanyi go gayingire mu yeekaalu essaawa eno, ekitiibwa kyo kiyingire mu yeekaalu ku ssaawa eno. Ofulumye buli gasi abadde mu mubiri gw'omukazi oyo, abadde mu bulamu bw'omusajja oyo, kubanga Mukama wagamba temumanyi ng'emibiri gyammwe ye yeekaalu ya Katonda. Ayi Katonda, obanga emibiri gyaffe ye yeekaalu, obanga emibiri gyaffe ye yeekaalu. Taata akadde ke kano fulumya buli ndwadde, akadde ke kano fulumya buli muzimu, akadde ke kano fulumya buli kansa, akadde ke kano fulumya buli asima, akadde ke kano fulumya siriimu, akadde ke kano ofulumya ebizimba ebibadde mu lubuto, akadde ke kano ofulumya buli mpewo mbi, akadde ke kano ofulumya buli ndwadde, akadde ke kano ofulumya amayembe, akadde ke kano fulumya ebiteega, akadde ke kano fulumya ebitambo, akadde ke kano fulumya abachwezi, akadde ke kano fulumya eddogo, fulumya obwavu, fulumya okulemererwa, fulumya ekibi, fulumya mwana wa Mukama. Naawe langirira gamba nti Mukama fulumya buli ekibadde mu bulamu bwange. Naawe yogera, tosirika busirisi, teeka emikono waggulu omugambe Yesu fulumya buli ekibadde mu nze kitateekwa kubeerayo, fulumya buli kirwadde. Yesu fulumya buli setaani kyeyateekayo, fulumya buli ddogo, fulumya buli lubaale, fulumya buli musambwa, fulumya buli maanyi ga setaani agabadde gatula mu nze. Mugambe nti Mukama fulumya, mugambe Mukama fulumya buli ekibadde mu nze, kubanga yenze yeekaalu yo, yenze yeekaalu yo, yenze yeekaalu yo. Yesu yenze yeekaalu yo. Buli ekiri mu nze nga tekiteekwa kubeeramu, Taata ekyo fulumya. Teeka emikono waggulu, teeka emikono waggulu, teeka emikono waggulu, teeka emikono waggulu, teeka emikono waggulu. Ddamu ebigambo binigamba nti ayi Yesu, ayi Yesu, ayi Yesu, ayi Yesu. Bwe wali nga tonnakomererwa, nga tonnayiwa musaayi ku lwange, wayingira mu yeekaalu n'ofulumya abaali bawanyise ffeeza, abaali bawanyise ffeeza, abatunda amayiba, wafulumya yeekaalu yo n'ogirongoosa. Ayi Yesu, ingira mu yeekaalu Taata, ingira mu yeekaalu ssebo, yeekaalu eyo nga si ndala, yeekaalu eyo nga yenzi, yeekaalu yo yenzi. Ayi Yesu fulumya buli ekibadde mu nze Mukama ekitateekwa kubeeramu, buli ekibadde mu yeekaalu nga tekiteekwa kubeeramu. Taata fulumya, nenenya ebibi byange byonna, nenenya ebibi byange na buli muze gwonna, na buli ekibadde mu nze nga tekiteekwa kubeeramu. Nenenya obutale butuukirivu, nenenya obutale butuukirivu. Ayi Yesu, ayi Yesu, ayi Yesu, nenenya obutale butuukirivu bwonna. Onsaasire, onsonyiwe, onsaasire, onsonyiwe, onsaasire, onsonyiwe, era ofulumye buli ekibadde mu nze nga tekiteekwa kubeeramu. Longoosa yeekaalu yo, era yeekaalu eyo nga si ndala, yeekaalu eyo nga yenze, yeekaalu eyo nga yenze, era fulumya Taata buli ndwadde yonna, Taata buli kikolimo kyonna, Taata buli kyokola kyonna, Taata buli muzimu gwonna, buli mayembe gonna, buli biteega byonna, buli ddogo lyonna, buli musambwa gwonna, buli mayembe gonna, buli ndwadde yonna. Taata fulumya, fulumya kansa, fulumya asima, fulumya asima, fulumya asima, fulumya kansa, fulumya siriimu, fulumya covid, fulumya ebizimba, fulumya buli ndwadde, fulumya buli ddogo,
fulumya okulemererwa, fulumya ebipali, fulumya ebifiini, fulumya buli muzimu ogubadde gutula mu nze.